basobola okwongerayo n'ofuna embeera endala. So wano we tuli ono Adam Mulwana, tuline omubaka Mugema Panado, tuline naye, tuline Hajaruna Mubiru, tuline mukwano gwaffe Medi, era naye tukola naye emirimu. So kye kituleese wano olunaku olwaleero. So ngenda kubawa Mulwana asooka abeeko byatunnyonnyola ebitonotono, embeera bwebadde bweri na kikyasuubira kyesobola okubeera, then tujja kufuna omubaka atwanjulire embeera kuba yakiikiridde mikwano gyaffe bajja otwanjulira abatukusise ku mukono okulaba nti obulamu bwa muganda waffe buva mu mbeera mwe buli eyeeyagaza, budde mu mbeera eyeeyagaza ennyo. Ajaruna Mbiru, gwe omu ku bakulembera ttiimu ebadde ebeererawo Mulwana, singa Muganda wo wabula nga Muganda w'ennyo. So kinsaba otusooka otunnyonnyolemu abatonotono kye basobodde okukola, ye Nsereko we, abatonotono kye basobodde okukola na kiki gwe okusinziira ku basawo b'oyogedde nabo, kiki ky'osuubira tusobola okukola? Ndebaza mwana mwenna okusooka mbeebaza okubeera nti bano bonna baze wetulwaniridde awamu buli kimu kino nga tukyongerayo. Nnebaza buli asobodde okubeera nga ayagala Mulwana abeere bulungi oba obulamu bukomewo, abasobola omuwa mu bulamu nga abatayesunga muwa ki? Mubufu. Mbeebaza mwenna mwenna nti mweyongere tulwanire Mulwana adde. Nnebaza nnyo kati nze Nsereko wa Adam Mulwana, nnebaza nange Nsereko wange kubanga nti omulanga aguwulidde n'asitukiramu n'agenda obubaka gy'abutuusiza gye simanyi gye bagenda obubagamba okubeera nti kusaawa emiwe, era y'ensonga y'omu yatumaanyiza wano. Naye ng'omulamwa yamba Adam Mulwana omwongerayo, y'eddagala alimize kye batanaamugamba kwe kumira amayinja, naye buli kimu akikoze ki? Zizezaako omutute mu sikaani ez'enjawulo, omutute mu sikaani ezigenga amaato, naye ne bafunira ng'ekimu kyo ensonga era gye bagamba nti ekiyumba kiki kirwadde. So kakati ate ntudda ku ngeri endala ey'okubeera nti tusaba obuyambi obutakoma, tulabe nga tusobola omwongerayo bonna gye bayinza okutugamba tweyongere. Abantu banaagisa babuliremu ku ssuubi lyo naddala nga tusigadde wano e Uganda liri liyimiridde lita kuba gw'ojjanja bamulwana ekimu gw'obeerawo n'amayinja ge batannamugamba ebanaagamugamba era gw'ojja okubaawo ng'agamira, essuubi lyo liri litya singa tusigala nga tukyali nnyo wano? Essuubi lyange nnyinza okuggweramu ddala amaanyi ekyenzize ndaba kuba era twatandikira wano. Ekintu kyo tekitandise mwaka guno oba mwezi guno, wabula kiriddemu ddala emyaka gigenze myaka kati mwaka gumu n'emyezi mukaaga. So twatusooka mu mukaaga n'agenda ng'asereba nebogera byonna neŋŋamba nange nali nti mwanijja tukoleeki kino check-up talina watatuuse. So kati guno mwaka agenda gwawo naye ng'amalwaliro agagenzeemu mulaga agenze yonna agenzeyo n'amalwaliro agali private. So kati tulaba nga tutendewaliddwa nenge suubi ate bonna batugamba ng'abasawo era omusawo ng'abasawo nabo mbeebaza okukola ng'abapoliisi bagamba tugende okola statement okoleki olina kuddeeka. So nabo batugumya nti ojja kuba ki bulungi naye nga ffe tulaba nti akola ki ate nawe era oba okirabe agwawo. So mutuyambeyambe olwaba nga waliwo enkola endala Nsereko waffe Nsereko waffe mwenna muveeyo. Enkola endala otegeeza ki? Nsaba obeere mulamu. Enkola endala waliwo amalwaliro agatusingako, tukkiriza nti waliwo amalwaliro agatusingako obujjanjabi kuba tugenda tuwulira nti babasindise mwagakaani Nairobi bagenze wa India bakoleki bannaffe abalina ku sente era nga byonna twetaaga sente ekiba kisoboka agende India oba agende wa mwagakaani Nairobi. Kitakwefutuddawa Honorable Mugema Panado nga azze okukiikirira mikwano gyaffe okwekiikirira n'okukiikirira mikwano gyaffe nsaba atunnyonnyole. Bampita Honorable Panado ankiikira Iganga Municipality
kulwange mbadde nona le Nsereko naayogera ne speaker bayogidde ne speaker namutegeza speaker anita amongo namutegeza nti alina omusajja we kuba speaker alinga FDC ngatandaba kulaba musana ate nje guli mwana lenge so namugamba nti yo musajja bamuyitanga kutoka kwa barabara yadda Mulwana nange mfunye omukisa mbadde nawulira ngo bi basi mmanyi mutegedde lwale nangambo musajja we mulwadde kino kyekyo speaker nampo obuvunaanyizibwa asoso kwogerako naye kusima n'agamba ali atya n'amubuuza ddwaliro kiri alimu okujjanja bafuna batya biki boogeddeko naye waakuba badde mu Luganda ate speaker takwasa nnyo Luganda n'ansindika nzije ng'omuyambi we ndi mukozi wa speaker ku parliament nzije mpulirize ate muleetere n'obubaka bwo obwa miliyoni 10 ezaaliwo nja kuzijjamu mu bipapula bazibale speaker bambi n'akusaasira dda Mulwana n'akusaasira obulwadde bw'olimu nakusaba ogende mu ddwaliro bakucekinge bulungi balave olyawo lina ekyetaagisa bwe kineetaagisa okufulumyamu nga medical board erina okuwa ebbaluwa ekufulumyamu bajja kola kyonna nga bwe kisoboka for the meantime akwadde miliyoni 10 ezisookerwa kusimanya oba ekibiina kyo kyakwaddeyo mmeka so bakuweyeezo ate omupalamenti olinayo bangi nyo aba FDC bijja kwatagana ne ba MP bannaffe ngaona liwo Muhammed Nsereko kuba yasoose kitwalira speaker n'akimwanjulira abadde tamanyi ng'olajjana speaker na ngamba zitwale nenzitusa Nsereko taliwo naye oli driver we bamuyita Medi Nsereko sente bampadde miliyoni 10 okupula bw'ebiri ebiri ogenda kububala omuyita mu obulala butuwe oba bukendeddeko tujja kuteekawo nenga zezo kati nekusokujjamu balira luna sente bana mvano nga babaze sente z'omulwadde ekyonono omukwano sente ate ekitabula omukwano sente bampadde miliyoni 10 naye wa speaker ebirayo sente alina weyongera kutegeera nti ofunye omujjanjabya n'akujjanjaba obulungi wa mutima mulungi agenza kwatira ku bantu bangi beyakwatira ku Nambozi ne bamuwonga kawumbi naye ate gwe kuba Nambozi bajjanjabiddwa ku sente bbiri lunyeeza paliyamenti kati ate gwe oli munnayuganda wabulijjo yeetaaga okujjanjabibwa kuba ow'omusolo so bajja kukwatirako nga bwe kisoboka oli wa musa ne deputy speaker aliwo FDC bangi nnyo bajja kunoonyeza so nange nja kuyamba kuba nyamba abantu bangi naye fundamenta mbatu wadengako miliyoni 10 speaker nabasabira mu masabiro babadde mu naye tachi yalinze parliament najja kuona anonye ngeri yekutukako so katumale kubala sente weyanze uvuga nokoyanze ozo lwiga ndi waiga mu municipality so sele Aruna bala sente topima sente bala nzuruddemu Aruna bala zuwera nzuruddemu so bakulira nzuri miliyoni 10 nzuri nya kaga nana Wachiti wa Anita Amongo ya zikuwa desi. Weyanzo wachiti wa speaker. Kuku wa Suzango chari mulamu, ate mkusabiro vire mulamu. Nesiri na bukumi. Mbuli yeri ya Aruna. So nange nkwagaliza okusuuka webaze nnyo Muhammed Nsereko yampusirizza obubaka obwo MP wa Kampala ate yongera okumugamba akuleetere b'empya abalala bw'ofuna b'empya balanga 10 oba ojja kuwona oyo wakikwata muwona Rev Nsereko bayira ye mwebuso sooka webaze sente microphone please birolebe tubisuuse mwena abalunzi saba munneebalizeeko kuba kino nabe kisuubira olumbe olumitendoza omwaka muyamba n'emyezi mukaaga tuyise mu bizibu bingi nensaba bannayuganda musooke mwebale munneebalizeeko abantu abo babiri nga sinabakwogera kintu kyonna sipiika wa paalamenti Honorable Nsereko Honorable Gw'okunonyeza nanga kaziridde nawe atuusiza obubaka abannange mwebale nnyo wenna mwebale nnyo munneebalize sipiika mwebalize sipiika nange nebazokaaulungiwembatezija Nsereko mbadde sinebaddebako toka kwa barabara besija menge ensi bonna lwemanyi ti nga mbadde sinebaza ajaruna kubambadde nina okusooka baji oli muganda wange olumbe mbadde nkyabanyumiza byonna bye muzze mulaba ajaruna n'akola kyasobola n'ekola mu kyange kumpi ne kizigwa
down and I run. Naba tuwe mwala bida katambi tuwali mbutufu wede muamani abaso kani vajjane batu Obuyambi wasanga kakadalanga nzo mtu alwa domu waka gumune miezi abubaji wakatambi kafra mkutambi kwa hitu mazendo za mwaka mulamba na miezi saka wakatambiwe kaki mtu alwa alibange yo nsawe waya kari ya rusi nevi mwaka tokalachi Nava so kujane batu yamba banange mwebali mwebali. Nembeera tuze tujijanjaro wetu sajaru na naroza nda mwepa mwasi. Nangamba na adene, tuwali tunyumia ya umgenzi katoru wa ama afude. Kisaso wala nalimu wa dengangile wila kutivi. Nijaru na ya jokunde telecho kulia ni mwema mganda wangu. Tuwa kwa katoru wa ama. Kunda zebintu bingi nomiddwa ne kunda zento abantu baina okuba ne bannaabwe ne ndaba abantu nga basonda obukadde kinaana ne basonda ssente n'amaziga ne gantu tamuka omusajja oyo abadde mulamu ng'alina eŋŋombo y'oluseke oluseke ng'agenda bantu basaba ebinyambala bassente bwe bazisomba nga ntutirivu na mazo kubwa mwusi ajina namba tukawa mwana tuja kuhia na mende lije tukujawa na wadja kuwana na mugambe mikwano tunajifuna na ajilaba jidio kufute jarizi ano yana kuni amazika gari kuhi maji na namba Muzaji to live for Nami Kwan, Rabban Sereko, Nanaban Sereko, another denies in a great dog from Nature Creature of Dalians in Patentimo, Jacoraban Sereko. Nanganda Muno and Yamuru Jenemu Munyan Yurin Songa to Kuba told him to Abri Yaya or Koyed Wanga and Chuka Chuka, anyone of Akato did not get that fast. Now we never have you over there. What did you do? Tukoze buli kyamu mani eddagala tulimu n'ekiwumba nakigaanye okuwona eri gye twasooka okukebera ne tulwana n'obutwa bone kugwamu kati ne tugenza okuddamu okukola kyeka yakyo nga kizimbe kivudde mu nnomo ajo n'atya nnyo nkugamba ati n'atya okusinga ate neetandika okubanga nze mulungi kati naŋŋamba kanoonye Nsereko Mukana munango. Fetunaba ne mikwano gakatolo amajaba dadi na kwakwira ngagalanda benga mpona. Enkwira njagalanda ne ensinga bwetambula ne bendeerwa bya fetu baddeko tubimalirize paka Katonda lwali basaze. Nga badde ndi awo waka njaluna nkubira essimu. Nangamba Muhammed Nsereko namulabye era nkubidde essimu ajja wano naye agambye kayitire wa sipiika kuba sipiika oyo yali mukwano gwange okuva mu 2011 twakola akalulu ka 2011 ng'akyali muntu wa bulijjo ng'avuga Love 4 yajjukira ali Love 4 ba Guru UAH era mu kalulu natambulanga ne sipiika nga yanvuga nga tugenda ne nnyimba atudde wano nga tutambula ne sipiika nebaza kujjukira era nkwebaza sipiika okunzijjukira nti mu FDC yaffe gye twalimu onzijjukidde nti okyanzijjukira motoka ya feri ya bulu gye walinga okugiramu n'omanya nti nkyali muntu asaana okuyambibwa era nkyali mu kifaananyi kyo ekya mikwano gyo asikomoko era taata era maama tusaba tokomoko tusimbudde olugendo olulaba batugenda Nairobi tubula mu buddewo n'abalala ba MOP bangi mikwano gyange ab'opozisyoni mwenna abanyambye mwebale nnyo naye abatannaba mu gye tukwatire wamu tulabe ng'obulamu ebisembayo si kye kiseera tumuyambeko tulabe ng'oba twali bwebweru kyenandirowoozeza ne nze naawe tukuli basawo lwakuba nze ndiko omusawo katonotono tukole ekyo nga tumaze okulaba
empapula ze nga National Medical Board zitunuddeko ebiseera ebisinga twandirowoozezza nti agenda bweru wa Uganda era alina okufuna omukono gwa National Medical Board mu Uganda gwe bateekako so since amuwadde munene namba 3 mu Uganda kiri erya jyaluwo na pirawo muyimbi okukwatagana nono n'Honorable Nsereko ne bafuna ebbaluwa za National Medical Board munaku 3 bagifunye nga bwe banaalaga ekituufu mu Uganda kiremereddwa naye okusinziira nange embeera gye mulabyemu si ennungi newankwadde neewuunyiza nti amaze n'ayogera naye oba naabo bakonfaminze nti tebusobole kujjanjaba wano oba balina obusawo bw'ekikuba abakugwa okusukkako wano nange esala zange okulaba nga omunnayuganda ayambiddwa kuba bangi bagendebwe twebaza nnyo buli asobodde okubeerawo mu kulwanirira obulamu bwa Adamu Mulwana nga okubeera nti buli omu akutte kyasobodde tubeebaza bangi betujja abataagala na payisa muki mu mpeo ku mpeo ng'eno naye nga twebaza nnyo okusigenderako n'abeebo Nsereko ddala oli Nsereko omutuufu Nsereko waffe kati gwe Nsereko wange nange kyovola bankunoonya sikunakufunamu bibi byonna buli kyenkuyigirako kirungi era kiwesuubi so mwebaza okuba nga yatusizayo meseji eno mwami Nsereko oyo twayogedde naye ejjo bwe yadde annyumizanga mukwano gwe nannyumizaamu ekyokuba nti alina waalaga nina naye nina muganda wange ono bwati ne banaakyo kirike haki zigambye nti byakusaaga tunoonyeza omukyalo oyo abalala ne batulimba n'abamu ne batujjako ne ssente abamu batujjako ssente olwo yatujjako ne miliyoni 2 n'ekitundu nti zengenda batuusewa sipiika kubanga Mulwana kyabadde alajana niwe yali wewe yazirike awo yadde engulu yagamba yakabalinnyanita kitegeeza ebyo ebyobufuzi sikola ki sibimanyi nnyo ngamba nite gwagamba yali nti oli ngamba amanyi ati abantu abanene bwe batyo nabeera mu mbeera eno bweti so oli yatugamba nti nze jjamu batuusaako yatujjako miliyoni 2 n'ekitundu tugaleeba nanga abantu bati okujja bwati ngati ngesimu takyazikwata neeraba wenjogedde erinnyo mulundi gumu Honorable Nsereko n'agamba ati oyo gye ngindi nkyalo nina mugamba oli mukukyala w'abantu kitegedde era olwo bwe bubaka buno mbadde ndi awo n'aginkubira nesifunaako ku ssimu ndiyagamba omanyi okukankanaye nga ndabanga abantu ayisa neninya booda nentuuka ninyina booda nentuuka ewali Mulwana mu buliri abadde yebaseeko nga yamize eddagala nenkola ki kati kizeemu okulya obubaka nga yeebaza abamadiyo miliyoni meka 10 n'ekisinga obulungi ku Mulwana sente tweyanza maama tweyanze n'ekisinga obulungi twagala twagala n'esente zino kugamba abaita sente muzireke neyetu kubanamentya nza kyogera nti ekyo ekikulu kya bonna Mulwana ave wano agenda treatment tumulabeko nga mulamu kitegete kubanga zino ajja kujijira omuntu asobola okulaba kutya azirabye ayinza okugamba nti twintwagala panado ono panado siwa wano wewawa we China ajja muwonya miliyoni 10 olwokuba twagala obulamu ku Mulwana tujja zikwata zonna tukole ki tuzimuwe so amanyi atusingako okutegeera ku bino ebya medico atusingako alina obuyambi obunene nti oba eyatiketi agituwadde tumweyanza tukyeyanza obuyambi bungi banange sirina bigambo bingi simanyi kwogera mmanyi kuyimba nzi.